Trend eriwo mu Uganda mwagitegedde ennaku zino. Obwana bwa Nuupu tebulina mpisa. Buli atakkiriziganya nabo buvuma muvume. Bannange buli buvuma. Oba tebwakuzibwa ky'ova olaba tebulina mpisa? Njagala okukibategeezaako. Bannange empisa tuzirina ate nnyingi nnyo. Lwakuba mbi ku muntu aŋŋoola Bannayuganda abanyigirizibwa. Bw'oŋŋoola Bannayuganda abanyigirizibwa kitegeeza oŋŋodde omuntu eyalemazibwa Museveni, oŋŋodde mulekwa nga bazadde be battibwa Museveni, oŋŋodde omuzadde atunula ku malaalo g'omwana we nga yattibwa Museveni, oŋŋodde omukyala nnamwandu nga bbaawe yattibwa Museveni. Awo mbuulire empisa ennungi gy'oli mbeera nzijja wa? Nziramu empisa ennungi gy'oli mbeera nzijja wa? So njagadde obbategeezaako mikwano, empisa tuzirina ate nnyingi nnyo, lwakuba mbi nnyo ku bantu abafaanana nga mmwe. Mwe mugamba mbu nno tetulina mpisa, tuvuma buli atakkiriziganya naffe, naye teweerabira nti Mwami Yoweri Kaguta Museveni eyewaŋŋamya mu ntebe y'obwannamba emu ayina amagye, ayina emmundu, alina ssente. Buli abatemu lwe batemula Munnayuganda, naddala abatemu abakozesa amasasi, weewaawo abasinga y'aba abatumye, naye katugambe nti si aba abatumye, babeera bamukutte offside, naye bwe bimusukkako abatemu abayita mbizzi. Embizzi zatemudde gundi, naye omuntu ali ejjirwa embizzi ezo. Bwe batemula Omusiraamu, Museveni we kimusukkako abatemu abayita mbizzi. Bwe batemula omuntu yenna, Museveni we kimusukkako abatemu abayita mbizzi. Lwe batemula Kaweesi, abatemu yabayita mbizzi. Lwe batemula Kirya, abatemu yabayita mbizzi. Lwe batemula Kiggundu, abatemu yabayita mbizzi. Lwe batemula Kirumira, abatemu yabayita mbizzi. Lwe batemula Kagezi, abatemu yabayita mbizzi. Bwe batemula ono minisita, abatemu yabayita mbizzi. Lwe batemula Ichuli, abatemu yabayita mbizzi. Bwe kiba nga omusajja alina emmundu, alina intelligence, alina ssente, alina obuyinza, bwe kimusukkako ng'okubye mu security y'ebituli, kubanga buli lwotta oba okubye mu security y'ebituli, naye atendewalirwa n'avuma, ate ye akozesa ebigambo binene, abatemu abayita mbizzi. Then nze atalina mmundu, yadde akambe, yadde ekitiiyo, yadde ki, naye nga ne ssente nga sizirina, n'obuyinza nga sibulina, lwaki ggwe olowooza nti bwe kinsukkako ng'otemudde baganda bange, oba bwe kinsukkako ng'owagira eyatemudde baganda bange, siikambuwaleka? Enjawulo eri mu ffe, ffe tetubayitangako mbizzi, tetubawemulangako, wabula tubajjukiza bujjukiza. Naye olaba ye Museveni abavuma mbizzi, alina buli kimu. Then gwe ki ekikulowoozesa nti nze siikangule ku ddoboozi nga gw'oyita nnamba emuwo bwe kimusukkako, naye abatemu awunzika abavumi? Kyokka ye atutemula bw'asindika abantu bajjira mu defending ne tukuuma bulungi wankaaki ne tubalemesa okutuyingira ennyo, mugamba nti bali bavuma. Mukwano, mukwano, njagala okukibategeezaako kino: bino si byamannyo weno, bino si byakubalaata, bino ebintu bya ddala. Leka kulowooza nti yeggwe Uganda. Museveni bw'anaakuwaayo akasente katono ggwe n'olya n'obwegera n'okkuta, ogenda kujjoŋŋoole Bannayuganda abanyigirizibwa. Bino ebintu bya ddala. Buli muntu gw'olaba atunuza face enkambwe ng'ayogera ku nsonga y'enkyukakyuka, kababa abaana ba TikTok, bakadaama abali mu biyumba by'Abawarabu, golowoozeyo gye basaanidde okubeera. Baasoma naye barisikinga obulamu bwabwe ne bagenda gye bagenda okubattira. Oli n'alinnya ennyonyi ng'agenda ku kyeyo, naye nga ku airport Entebe waliwo ennyonyi endala eyisaawo ssanduuko y'omuntu gy'afiiridde ate gy'agenda, naye nga talina kyakkola, alina okugenda. Emmese bw'olaba edduka egenda mu muliro, manya ekigigoba kyo kyokusinga omuliro. Abaana abo we beetunuzangamu amasimu ne babagambako kino kisusse, muleke babrandinga ng'abavumi, baba beexpressinga feelings zaabwe. Muleke okwefula nti muli bakitalo nnyo, nti mujja tukuba ate mutugambe gamire temukaaba. Ffe kasita twogerako ku kigambo waliwo ekikoleddwa oba ekigenze mu maaso mu Uganda, awo omanyiranga ddala nti tubanga abakaabye. Omuntu bw'omukuba n'atakaaba n'omugaagamire. Asobola n'okufa olw'obulumi obungi ennyo, kubanga omulemesezza okufulumya obusungu obumufumbekedde munda. So baganda bange, njagala okukibategeezaako abagamba nti tetulina mpisa, empisa tuzirina, naye lwakuba mbi ku bantu abafaananako nga mmwe abalowooza nti Uganda erina kkoma ku mmwe mwekka. Tubeera awo nga gwe yeekolera oyogedde owa NRM lukulwe ng'alinako na kifaananyi kya Museveni, bwe kitaba kya Museveni nga kuliko kyakatamiira jjobyo, najja n'akuwemula. Oyo ye bw'akuwemula kibeera okay. Wabula ggwe bw'ogambako ku mwami Yoweri Kaguta Museveni teddagala teriri mu malwaliro nti bano bavuma, oba bw'asindika omuntu ajja azibikire eddagala eritali mu malwaliro alungiye gavumenti ye, ne mumugambako nti ssebo Lutalo, ssebo Kamiliyoni, ssebo Bebe Cool, ssebo Kenzo, abaana ba Nupu bavuma, babuukira buli omu, babuukira buli omu. Naye kasita nnyoko tetumubuukirangako. Era njagala okitegeezaako mmwe abantu Museveni baatuma nti abaana ba Nupu bavuma, abaana ba Nupu babuukira buli omu, beeteeka ku buli nsonga. Bwe nzijjanga ku luggi ewa nnyoko n'enkonkona nayo nnyingireyo, mugamba ntema oluggi mu kyenyi, mugamba ntema oluggi mu kyenyi. Ffe tetuli bagwi baddalu, tulandukira ku buli omu. Twogera lwa bulumi bwaffe, twogera lwa feelings zaffe. Omwana abeera ku TikTok okwo, Masudi Luzige, gwe bakuba amasasi mu mimwa ne bamufuula ekikekenke, owa NRM yajja n'amumockinga, yajja n'amumockinga n'akola ka duet mu vidiyo ye, sebo nga naye yeefudde ekikekenke. Mwana gwe yakola ka vidiyo ako wali kadaama. Nsaba ow'ekitiibwa Allah akuteekeko ekikolimo n'ab'olulyo olwo. Nkiddamu, gwe eyaŋŋoola, sikumanyi linnya, eyaŋŋoola Masudi Luzige gwe bakuba essasi ku mimwa, omuvubuka eyali handsome ne bamufuula ekikekenke, n'okola duet mu vidiyo ye nga naye weefudde nti ee eh, eh, azini omugegenya ewali omulema, ewali omulema seppiriya tebafunyirawo ngalo. Nsaba ow'ekitiibwa Allah akutekeko ekikolimo ne famire yo n'abaana bo bonna n'endaayo. Sijja kugamba famire yo, naye nsaba ow'ekitiibwa Allah akutekeko ekikolimo n'endaayo. Bavuma, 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 tebalina mpisa, tebalina mpisa. Bazitundawa? Bazitundawa? Gusooka weebuuze ki ekyaleetera omwana wa Nupu oyo gwogamba nti talina mpisa okukambuwala. Kankubuulire, buli muntu ali mu struggle muno for the reason, buli muntu alina ensonga lwaki yayingira struggle eno. His Excellence Bobi Wine yagamba yasooka kubiraba nga ebitamukwatako, naye bwe baamukolako obulabe n'agamba ekitegeeza byebiri eyo. Kitegeeza buli ali mu struggle muno temuliimu alimu lwa bandwagon. Abamu mugamba ntuwagira Bobi Wine omuyimbi Kamiliyoni. Bobi Wine yayimbako okusinga Kamiliyoni? Bobi Wine yayimbako okusinga Kamiliyoni? Kamiliyoni yasabula eŋŋoma, toleeta Bobi Wine. Naye tebamumma olwa meeya. Senga twali tuwagira muyimbi, ne Kamiliyoni yaliyitiddaawo, kubanga bonna n'abayimbi abayitawo, kabe Balutaya, kabe Bairudamani, kabe Bakayimba Solo, bonna ba artist abayitawo, Kamiliyoni abasinga legacy nene musically. Naye mwebuze lwaki ye twamusenza luti. Kitegeeza tuli mu struggle muno lwa nsonga, buli muntu alina ensonga. Kinaaba kya nnaku nnyo naawe okulinda okufuna ensonga olyoka otwegatteko. Omuliro bwe gwokya ennyumba y'omuliraanwa Kasubi, n'ogaana okuleeta ekyamazzi oguzikirize, bwe guvaayo gugenda kulandira ku yiye, gujje gwokya eyiyo. Fe abafunye ku bizibu ne twegatta ku nkyukakyuka, mwali badde mutukozesa ng'omuggo mu kateebe, mwali badde mutukozesa ng'omuggo mu kateebe, ne mumanya nti wali wabbira, wano tewabbira, wano tewabbira, ne mwegatta ku Bannayuganda abanyigirizibwa. Si byampaka, kiryokke okusigalayo gy'oli, naye beera nga Kazibu Eddaani Lagadi ali gy'ali, naye ng'akimanyi nti n'abali eno balina ensonga zaabwe, si bandwagon ye yabateekayo. Muleke kututeekawo nga bandwagon, bali ku bandwagon. Senga twali ku bandwagon, senga tuli wa Museveni, kuba ate yo bandwagon yaayo eriko n'akasente. Naye no tuyina ensonga zaffe. Kyannaku nnyo era kya buswavu nnyo nti waliwo ne bakwano baffe bulijjo bemmanyi nti bali mu ffe, bwe bali awo. Mukyalo omu bulijjo gwe mmanyi nti ali ku side y'abantu abanyigirizibwa, bamusibako awo, naye bwe bamusibako simanyi bwe bamutiisatiisa, naye yajja n'akola vidiyo. Bannange, struggle eno wemuba twagala abantu batwegatteko, tubategeeze butegeeza lwaki balina okutwegattako. There is no one who has time okunnyonnyola omuntu omukulu ategeera, saba n'emmere, alina n'amaaso nga asobola okulaba ebigenda mu maaso mu ggwanga, ensonga lwaki alina okutwegattako. Olowooza nze ani yannyonnyonyola okwegatta ku nkyukakyuka? Gwe olwasooka ani yakunnyonnyola okwegatta ku nkyukakyuka? Bonna abali mu nkyukakyuka, ani yabannyonnyola okwegatta ku nkyukakyuka? Ne baabiraba mu ngeri entuufu y'okubiraba, ne batwala method y'obusiraamu. Kitunuulire, bwe kigaana okukyuka kyogereko, bwe kigaana okukyuka kikwateko. Kati gwe bw'oba olowooza nti enguudo embi, eddagala etali mu malwaliro, obukenuzi, obulyake, obusosoze, ebyo tebikumala okwegatta ku nkyukakyuka oba okwegatta ku kutereeza Uganda, then kitegeeza ebigambo byange bitono nnyo era binafu nnyo okwagazisa enkyukakyuka. Ne bwe ndi bikugamba, tojja kugyegattako. Olaba ensonga ennene zikulemesezza okulaba ebintu nga bwe mbiraba oba ng'omulala bw'abiraba, ne weegatta ku Bannayuganda abanyigirizibwa. Golowooza ebigambo bya Itongwa bya muwendo nnyo? Nze ayogera nga nnyiikadde nti nze omubi bwe nti, olowooza ebigambo byange bya muwendo nnyo? Nze sisika bantu kuyingira nkyukakyuka, nywerezaamu bagirimu. Embwa tegula bintu waka, naye bye biyingidde emakinga sure nti tewali agenda kujja kubibba bifulumya. Gwe mulimu gwange. Kati gwalinda bakunnyonnyole, linda paka Yesu lwalidda. Gwalinda bakunnyonnyole, bajja kukunnyonnyola nga batigumbula omwana wo. Kwe kunnyonnyola kojja ofuna. Bajja kukunnyonnyola nga basenda ebijja by'abajjajjaabo, bajja kukunnyonnyola nga batemudde ennyoko, bajja kukunnyonnyola nga mukyala wo agenze mu ddwaliro okuzaala, abasawo ne bagaana omukolayo mukolako, n'afiirayo n'omwana. Ebyo ebintu byokka ebijja okukunnyonnyola. Muganda agamba okugema kusinga okuwonya. Omuzungu kyayita "prevention is better than cure", oba ntegerekese bulungi? Kakati mmwe abeefuula ab'omuffe, abaaliddeyo obusente bwe mwalidde, bannange, tetugenda buukira buli omu. Bwe nkubuukirangako nzita, oba bwe mbuukiranga nnyoko nzita. Nasooka ne mulaba wano ku by'omumbejja, muvuma mumbejja. Ani yamuvuma? Nga ne mu vidiyo natandika ŋŋamba temugeza ne muweebuula omumbejja, wadde okukangula ku ddoboozi, yadde okumukkakkanya. Tubuulirire, mubuulire, kubanga ne bw'omwambula ekyobumbejja asigala mwana. Mubuulire nga ggwe amusinga emyaka. Muweebuula omumbejja, mubuukira buli kimu ere. Kati ne ku byalutalo muntu y'omu, kankubuulire, nnyiigamu, nkiddamu leero, sikwogedde mannya, naye nnyiigamu, ŋŋenda mpola. Nkiddamu, ne Bannayuganda abanyigirizibwa bagenda empola. Tewali gwogulira data, tewali gwewagulira ssimu, ate era tewali gwewaleeta mu struggle. Ennaku yaabwe yeyabaleeta mu struggle. Kyova olaba bwe balaba omuntu yenna agezaako okusaanyawo struggle, bamulumba mangu. Ŋŋenda mpola. N'ekirala, bw'oba owulira oyagala kuyombako nange, nze wendi, oba ntegerekese. Gwe bw'oba owulira onsobola, wendi. Manyi mujja ne muli obusente sente, ne muli emitwe gy'endiga, ne mulowooza mwenna ettomi mugenda disanguliza ku bannankyukakyuka. Wendi kuwankaaki. Baana tebalina mpisa. Ye Museveni nga taziina ku bimususseeko, tabayita embizzi abatemu. Ne gwe wali owuliddeko nga tuvuma Museveni? Tumujjukiza bujjukize mulago teri ddaga. Ekyo kyemuyita okuvuma? Tuviire, tuwe obuwanguzi bwaffe. Ekyo nakyo ne mukiyita okuvuma? Nali nvumyeko ku Museveni nti omutwe gumulinga olubengo kwe baserera obulo? Nali nkimuvumyeko? Golowooza sigulaba? Mutwegendereze, mutwegendereze. Nkiddamu, Bino bya ddala. Gwe ddamu okole sitatimenti emu kyokka otwerimbikamu. Bw'ofuna obusente bw'ojja bw'otuvuma, bw'omuzannyo gubeere 50-50, ddamu okole ensobi nkwambule. Ddamu okole ensobi nkwambule ng'ensi yonna eraba. Ddamu okole ensobi nkwambule. Oba olowooza otegeera nnyo tusinga. Gwe nantaba ababaka aba NUP naddala abali mu Uganda bagufudde omugano okuvuma buli atakkiriziganya nabo. NRM yo ng'egufudde omugano okutta n'okusiba buli atakkiriziganya nayo. Ate nantaba si ggwe yali badde akola statement ng'ezo, kubanga okimanyi nti Janet Kataaha yali akusse. Senalibadde ndowooza nti bwewava mu sooka eyo wakomawo olina amagezi, wakomawo otegeera. Gwe kyogamba ebigambo bya Zaake eri Kinyamatama mbu byakukanga nnyo, yaweebuula ekitiibwa ky'omukyala nga bakyala banno ba Olivia Lutaya bali mu kkomera, awo bo eddembe lyabwe teryaweebuulwa, nga bakyala banno bakwatibwa amagye, eddembe lyabwe teryaweebuulwa, nga bakyala banno bafuuliddwa bannamwandu, eddembe lyabwe teryaweebuulwa. Naye oyimiridde ku TV bakufudde omugana ogw'okuvuma yerere. Gwe nga tetukuvuma, nkoloza tetukimanyi nti olina omwana wa Museveni, nga tetukuvumangako, kubanga ddembe ly'okuzaalamu yenna gw'oyagadde. Wano baali bakusse neyali prime suspect mu musango ogwo ne bamukuba amasasi ku mpingu nga order evudde above. Fetwayimirira naawe kubanga obulamu bwo tetubutwala for granted, regardless oli wa kibiina ki. Twayimirira naawe, twayimirira naawe. Zaake yakoze bubi nnyo. Va ku Zaake. Zaake mufumbo, nabagamba dda, Zaake mufumbo. Nantabataba naye ojja kussa omwana waffe. Bamukuba bagamba nti embooko Zaake oyo. Zaake ebiwundu byalina byonna ebisinga lwakubanga ggwe bamukuba ne bamuyuza okutu, lwakubanga ggwe nga Museveni alowooza tosobola kubaako na mukwano gwo mukazi, kubanga ye tasobola kubeera na minisita mukazi nga tasoose kulegako. Kati alowooza nti buli musajja okubeera ne mukwano gw'omukazi olina okuba nga wasoose osaba ekibato, tega ekibato. Muganda wange, mwannyinaze Nantaba, at the end of the day we are your brothers, we are your sisters, we are your in-laws, we are your grannies, we are your mothers, we are your fathers. Bali bazibuzi tebakukyayisanga abaana ba nnyoko ne kitaawo. Museveni yafuuka mukoddomi waffe kubanga yatuzaalamu abaana. Ebyo tubireke, sijja kugendawo nnyo, naye era bw'onadda nja nawo kutuukawo. Bannange, tetulina mpisa nga bwe mwagambye, naye lwa nsonga ya nkyukakyuka, lwa nsonga ya kunyigirizibwa nnyo. Ti olaba n'embwa singa ogikyojjanye nnyo ekuyuza, ekuluma. N'omusota bw'oguyira amafuta guba gulaba nga tewakyali option yonna okugjako okwerwanako mufaaba. So mbadde nkusaba mwannyinaze, tuulako wansi wekkakkanye kakkanyeeko. Abantu abamu twamaayuuka n'okwegombwa tetukyegombwa. Omusajja Museveni yatukwata dda ku feelings zaffe ezireeta obusungu obusembayo. Kano kankayiseewo mu ngeri ya mwoyo gwa ggwanga, kawukanako ku struggle. Omanyi ndi taata ow'abaana ab'obuwala n'abalenzi. Omuyimbi gwe nabanyumizaako, Shakira, Shakira ono eyajja nga yeekoonya akagere ku stage ate najja ng'akunamye, ali mu mawulire ennaku zino mbwe essimu ye baagibba, bwera ali mu kutya bagenda kuta obweyeere bwe. Njagala obbategeezako Bannayuganda, teri yabba ssimu ya muwala oyo. Kino kyali mu kukola, ali mu bateekateeka yagenda okweteera obwereere bwe, kubanga ali determined okufuna erinnya by all ways, by all means. Era bwe mwetegereza music we munafu nnyo okusinga ku bwereere bwe. Buli lwa trending abadde atrendingiranga ku bwereere. Shakira, Shakira, tewali ayinza kubba ssimu yo kuta bwereere bwo n'obeera ku bunkenge, kubanga ebitundu bye ebyekyama ebisinga byonna tubirina. Oyagala twongera bwongezi birala. Naye Shakira, saasira abaana baabo obuwala bwoba balina. Saasira maama wo, saasira taata wo, saasira ku bantu abatambula naawe, tota obutambi bw'obuseegu. Essimu gwagirina, teri yabbye essimu yo. Nze nno omanyi lwaki nabuuse? Yengeri gy'otambula interview ku interview, obategeezeeko essimu yo we baagibbye. Gwe kyogamba oli eyagibbye akulinze otambule kwesooka eyokubiri, nogera ku yokusatu ne ku yokuna nga ye tannata. Oli mukulanga buseegu bwo. Kino kyokola oli mu kulanga lw'ogenda okulonkinga ebitundu bye ebyekyama. Shakira, Shakira, teri yabbye essimu yo. Shakira, Shakira, teri yabbye essimu yo. Kino nkikubuulira naawe omulabi wa vidiyo eno, nkikubuulira from reliable sources. Omuwala yayagala okweteera ebitundu bye ebyekyama nga ye alowooza so kikola nga Desire n'akijjamu ssente. Ekya Desire yali accident, lwakuba n'agaana okwekubagiza n'alabawo engeri endala ey'okijjamu ssente. Kati naye alowooza olw'okuba music agaanye, tamanyi kuyimba, tayimbangako, taliyimba, naye ate ayagala okubeera ow'erinnya, ayagala kutambulira mu buseegu, okunama nga bw'abadde ng'akola. Kakati akunamye, ayagala kuleeta finals. Shakira, Shakira, omuntu atalina bitundu byakyama tabeera na mukisa, kubanga Mukama alina ensonga lwaki yasalawo abikweke. Akasonga akasembayo mu ntusiza obubaka bwange buno eri owekitiibwa Sheikh Mubajje, si nti mpeebuula era ŋŋenda nakusala ku ddoboozi. Sheikh Mubajje, Haji Mbogo ow'e Kawempe wamugulako ettaka ekazi 2 ekiwanga Nammanve mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaggwe, n'akwesiga nga sheeki we, I mean nga mufuti we, era ng'omusajja gw'amanyi nti yasoma eddiini tayinza mubba, n'akuwa ekyapa kye ogende okutulako ekikyo ekya ekazi 2. Wakutulako ekazi 3. Weewaawo nti n'ensasula ya ssente ng'ogula ettaka eryo, olw'okuba oli musajja mukadde ali mu myaka 90, wamuwangayo obukadde 5 ng'agenza ossaala jjumawo, 5 buubwo, 3 buubwo. Olwagira n'omugamba oweddeyo, kati njagala kyapa kyange. Olw'okuba musajja musiraamu, teyayagala kukulyaza amaanya, n'akuleetera ekyapa ogende otemeko ekyapa kyo. Ku yiika 2 ze wagula, wasalako ekazi 3. Sheikh Mubajje, mbadde nsaba busabi mutima mulungi, nga siragidde era nga siduumidde, twala ekyo kye wasasulira. Sheikh Mubajje, twala ekyo kye wasasulira. Haji musajja mukadde, abaana be bamutadde ku bunkenke, afuuse ekyokuswala, afuuse ekyokusekererwa. Kimukolere nga mukulu munno, ate ng'omusajja yali mu myaka akuzaala. Komyawo eka y'ettaka Kiwanga Nammanve mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaggwe. Komyawo eka y'ettaka, omusajja muddize eka ye ey'ettaka. Otherwise, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Era nsaba Allah akuluŋŋamye ozzeeyo ettaka lya Haaji Mbogo ow'Ekawempe.